World War Patrol, Baba 99 Zafe, Baba de Kumirimu Jabwe, Jabuli Joe, Yokura Unevitund, Nain Bone, Batuka Mchifecho, Nebasang anti honorable Nabantue, Basivio Amini, Basivio Lugudunga Tewali, Motoke Itao, Bochi was Chebasazo, Kola, Kumujao. Nibamutwala park kawempe ku police kati yesi mukwate simukwate tali mukadukulu kafe naye twagala kukubiriza abantu mulanga oba olina ekigendererwa ekyokuyamba bantu ate nawe omanyi kyogenda okola egenda kuyamba bantu kola ngogoberera amateeka ne tutubadde intercepted wa police ne tuyingiramu okuyimiriza kitubadde tukola Netuletewa wano kaimpe ku police na yebwe tutusewo nitubagamba tetuna masango gwetuzizza kubanga era tuwerese bulungi nga ebatugambye netubanyonyola kyetubadde tukola nga kya bulungi bwa muntu wa bulijjo na munda Kampala ali eyo nebatugamba kale nawo bakya appreciate nze naye batugambe tukwatagane regional traffic officer oba RPC.